Abamu ku basuubuzi abakoseddwa mu katale kwa mukisenyi mu kibuga Kampala bategeezezza nti bafiiriddwa ebintu bya buwanana nga muno mulimu akawunga, kasooli n'ebirala. Munnabambulira w'omuliro eyakutte ekifo we bakolera nga kati embeera w'eri eyungula amaziga. Bategeezezza nti bakazaayo abaana ku masomero kyokka akasambattuko kano ne kabagwira. Nze Nicholas, erinnya lye nkozesa mu kisenyi. Emmere y'enkoko. Twafiiriddwa emmaali, omuliro gwakutte ku ssaawa 10 ez'ekiro, ekiro ekikeesa Sande. Tetwaggyeemu wadde ekintu n'ekimu. Embeera si nnungi era tuli mu kwekubagiza bwekubagiza, tetulina ayamba. Abaana baffe babadde balina okudda amasomero, tebakyazzeeyo ku lw'ensonga emmaali yaiyo. Embeera gye tulimu mbi nnyo nnyo kuba twafiiriddwa ebintu byaffe. Naye tetumanyi oba naffe tunaayambwa. Twafiiriddwa emmaali. Naye tetwafunye wadde n'obukuumi ekiro. Nsuubula kasooli ate nkuba n'obuwunga. Embeera eyimiriddewo ku mbeera eyabaddewo jjo ey'okukwatibwa omuliro. Naffe tetumanyi kiriwo kyetuzzaako kubanga ekyabaddewo accident eyabaddewo omuntu yenna byabadde teyeetegekedde. Bannannyini bizinesi tebannaba kubeerawo na mbeera nti kubanga abamu were shocked. Wabula mu kwogerako n'omu ku basuubuzi b'obuwunga ategeezezza nti oluvannyuma lw'omuliro guno ebbeeyi y'akawunga yaakulinnya era nga wano w'asaasiridde agamu ku masomero agabadde gasasuddeko ku kawunga. Akawunga kagenda kweyongera ebbeeyi. Weewaawo ate tulina okunyolwa nti abantu b'olaba obuwunga buno bwonna obwafiiridde wano bubadde ku oda, waliwaddewo oda kati ng'ez'amasomero, amasomero gaali gakola oda zaabwe bambi obuwunga ne bukola ki? Nebwonoonekera mu muliro kuno. Abasuubuzi wano we basinzidde ne balaajanira gavumenti nga bayita mu bakulembeze baabwe babakolere ekisoboka okulaba nga babadduukirira kuba abamu ku bo basobeddwa. Okusaba gavumenti olaba eyayamba ab'ebuduuda baatomerwa amataba kiringa naffe amataba agaatomedde wano mu kisenyi. Okuyita mu ofiisi ya Prime Minister, minisita w'ebigwata ebiraze naffe bandize ne badduukirira abantu abali mu kitundu kino ne bajja ne babadduukirako ne babayamba. Gavumenti eri ludda bakyagamba tinnamanya ku muliro guno kujja kufere tuli balonzi ajja timisa asula wali ddaladala lwaki tannatuuka kuwa. Salimu Ulusimame wa Sente Division aliwa. Sereko Muhammad MP waffe wano tetumulabyeko. Obwesige ffe tunaabugyawo mu gavumenti yetumanyi nti naffe gyetuli twetaaga obuyambi. Tinnaba kutuyamba leka ddi wetuyambye. Weyalituweredde security ne security tetwagira. Allen Atire ne Jackson Chililo ku Radio TV Amasukkulumu.